Kakati ne febu unagenda kugwa kasigaze na kunganya abiri ngagwako. Neza ndagala kuongera kubuza oba kunyweza kye nababuza nga tutandika. Nabagamba nga tutambula omwaka omupya 2022 mugumu. Tugenda kutambula emyaka emirala 5. Tutunulire ekisanja ekirala. Eky'emyaka 5. Gwe mwaka 2026. Nenjagala kutegeeza, ampuliriza, kanyweze kye nayogerako emabega. Ebbanga lye tugenda okumala gino emyaka 5 okuva 2021 mpaka 2026. Okoze agenda. Bannabyabufuzi babawe enteekateeka zaabwe. Regedde. Nabagamba mu myaka gino 5 ngenda bazimbira enguudo, ngenda bakolera amalwaliro n'ebirala. Naye gwe omuntu sekinnoomu, njagala kubuuza ekibuuzo. Otuddeko wansi n'okola manifesto yo ng'omuntu. Gy'oneeguza gwe ne famire yo. Otudde n'okola manifesto. Eyiyo gwe makago. Kubanga makago eziyo constituency. Constituency yo ye gwe. Bamemba balimu abatuuze bebaana omukyala n'abalala babeetoolodde mu maka gammwe. Ekibuuzo kiri nti gwe ng'omukulembeze mukama gw'awadde omukisa ne tutandika ekisanja kino ekipya tukitambuza tukitandiseeko. The question is okoze manifesto egenda okutambuza emyaka gino 5 bwe tunaabanga tuwa credit obanga twasesinga kyewandiise okukebera abakulembeze ab'ebyobufuzi nga tumazeeko emyaka 5 nawe bona otula ne bakebera ab'omu makaago mukyala wo n'abaana gwe nga semaka mukama gwawadde omukisa okulembera amakaago constituency yo olina byoteeseteese nga tumalako 2026 mu maaso eyo byonaateeka ku mmeeza ati mazima ddala bwetwali tutandika omwaka 2022 mugumu bino bye twateeka ku mmeeza bino bye tukozeeko ebiganye bye bino naye nga weebiri ng'osindika ebyobufuzi kiko lukango lukulu oba mu kifo kyonna yes. Gwe weesindise nawe mu bukulembeze nga nanyini maka gwe omusajja gwe gwe ngamba awo nno njagala okutegeereza ssebo naawe nnyaba mpuliriza nabategeeza ne mbagamba buli lw'otatwala mutawaana okupulaninga kyewandiise strategic planning and allocation of resources ogenda kufuna akatyabaga mu maaso awo kubanga tolina nteekateeka nnambulukufu totuna tutambula mbagambye emyaka gy'ebyobufuzi gitambula naye naawe ng'omuntu w'oli emyaka 5 gigenda kukongoka gigwe wali olina okusalawo kw'olina okukola olwaleero okusalawo okuteekateeka emyaka gino 5 oba okusalawo obutateekateeka emyaka gino 5 oba okusalawo obutasalawo the choices isatu z'olina ngambye osobola okusalawo okuteekateeka emyaka gino 5 that is 1 2 olina osobola okukola okusalawo obutateekateeka emyaka gino 5 kyakubiri ekyokusatu osobola okusalawo obutasalawo kw'ebyo ebibiri era nakwo obeera okoze okusalawo naye kakubulire ebigenda okuddako bye bino wammanga bw'osalawo obutasalawo ensi egenda kusalirawo obeera weegemulidde ensi ekolere okusalawo ate ekyamazima egenda kukukola nabategeeza ne mbagamba bassebo ne bannyabo amaanyi g'omuntu yenna agenda okutambula
galimu kutekinga decision, galimu kukolo kusala uu. Awo njagade soka mba jukize omusi njogo omugumu nga tunawa genda wala mumu akagu kole nteka teka weweyo obamu weweyo tuzo luchiko romu makago watakedi tuzo luchiko makago igwe omuchara avana nava kwati wake songa avu nanyizi wako mukole chapter mpya mukole manifesto ya mwe watakedi mutule mukole manifesto mumanye tumumia kajine etanu tutase tesa yovu gago wensibo mkisanja cha kisula nawe kisanja kisule nawe chesasule mu tutase tesa yovu gago wensibo that is number one. Muli mwaba pia abamu baka nakoto ilabu fumbo abamu baka wasa abamu baka mula miyake ebiri na ye mwe nga mwe abaka ingilo bufumbo ubaba teka teko gena mbufumbo muko zewe teka teka mumiaka jine etano ejisoka mbufumbo wa mwe iti kagwake keto nye emiaka jine etano tuino kusetingo gagwa wensibo obunarabili na makagafe tegedi muli mumu abali yao mwakamale miaka kumi mbufumbo mwakamale miaka etano oba munana ekibuzo kiri iti mtu nudemu kebangere mwakamala mbufumbo mbujiba ngajiri emiaka kumi mwetegeleza emiaka kumi mbujanga tufumbi liganwa mbujanga tufumbi mbufumbo mtuku emiaka jinsi wo kumi mtu to mutawana okutunulire emiaka eje kumi objectively mtu nulire mulabe emiaka kumi tetumaze mbufumbo chichecha tukole demu baimba luyimba tenso kuzemuchi kuliavuli kunywabu nywi kuzala bana soji kuzemuchi aona wendetelo kulabula bomba mmazo mbufumbe miaka kumi emiaka kumi netano mtu to mutawana okuzaka masema bega in the first place bumani mutandika obufumbo bwa mwe muri nabye mwateka kumeza bimwino kutuka ko bamba mwabiteka teka emyaka 10 jiseko mtu to mutawana okudayo mutunuliza rutambi ndi twagamba mu myaka 10 tuino bawo ne tese tese myaka 10 tuino banga tuzimbye tuino kubanga tuino bugago bwensibo mtu nuliza ke lisema bika mulaba mwabituka ko obesi muita mupita ne mugenda njagala kubategeza abampuliriza take time to understand your manifesto fumu banga fije tuli tukola tuwereza tuteka teko obugaga obwensibo tuyamba abantu okuteka teko obugaga basewo ne banyabo omukisa go tubateredde wogwegwo tuwakati mu kuplaninga kwa mwe wakati mu kukola kwa mwe mbata muina bisera te muina budde bumala kuteka teko bugago bwensiwo te tubatu bagamba ti muje mu bangafi fo budde tubulina obukugu tubulina nebisera tubirina tubayambe tubatekele tekele obugago bwensiwo nga tuyita mutaka nemiti egisimbibwa kutaka eryo twabagamba tutusimbe mte jaka litunzi ejuko la masanyalaze ejuko la mbao nejuko la small poles osigalo okola byokola nengo manyito emitijo jiejiri chenyweza chechiriwa kubanga akade kantu alaganya njagade kuja kusomesa ngenda kutwala mutawana munene mba somese abantu abali mu bufumbo mu makagamu kubanga intute ekiseera kinene nga nsomesa abakozesebwa
Neka kati njagala kuchusa line. Tutunulira maka gafe. Jemuko mkubela mbaka, muko mkadiwa. Muza alabana. Ovuna nzibwa buwe yongela. Echibuzo chiri iti. Benaba nanga webili. E nyingi zaya muwekula. Oba ye kendela. Atenga ovuna nzibwa buwe yongela. Emi yaka jona. Waliwo abateka teko gena mbufumbu. Waliwo eche mtenino beso misa. Waliwo baka malamu emi yake jita sobe itano. Makamala mwaka gumu evide satu ena etano. Namwe, mwine vizibu vya mwe, mwine mweta go kuhulira, newe mweta go kumanya. Ngenda biba tegezi. Mwini mwaka waka male miaka kumi no kwa ambuka, avili mwe etano, silver jubili ne golden jubili. Jemuli. Nengenda kutuwa lomtawana, okutegeza, akati abaga, akali mubutate kateka, no kutekela tekela makaga mwe, ngatu itambisa anja, evyo mwifuzi. Kama bawa mukisa akade kaweddeyo namba za simu ayagadde okumanya ebisingako okuyamba tukutekerateekera tutya otwegatako otya ofunamu otya n'ebirala kuba ku namba ya simu 0 musanvu munana musanvu anamu musanvu 15 anamu mukaga songa ne ku mutimbagano tukebereko www.bangafi.com oba otuandikira obubaka ku email admin@bangafi.com songa ne ku Facebook YouTube tukabereko byo tukoze jebiri Bangafi Company Uganda Limited genda iyo jakulabe bibira otie naye chemfu kubiriza kiri kimu ngatumaliza tula wansi twalo mutawana emyaka jine 5 ojido woleze chemu ino kutukako. Simu kuzara kwoka, simu kuwale rabana kwoka, simu kulisa maka kwoka, na yo kuteka teko msinjo gobye mfuna makaga mmo. Kwa tunatandi kila wike ja, ngatua ngelo kutegeira, akati yabaga, kwa buta teka, no buta tekela makaga fe, fengaba na Uganda. Kama wawo mikisa tunadamu.